Munayibiga mubadde bitambula eno nga bagamba nti okwatibwa engambo zitambula ku social media okukubira ku Kale. ssebo tufune ekituufu. Kale. Oli ssebo oli bulungi mukama wange? Andi mukabuli, ndi museru, baba kubira yusimu. Edda mwami tamale. Yes, ati ogambye nti nkwatiddwa. Kati Munange ndi mukomera bitambula. mwenkubira essimu. Nedda mwami tamale Yes, ssebo. it's simple matter. If somebody tells you that Mirundi is dead, and you ring him and you find out that he is the one, kati, do you ask him whether he is dead? Mwami undi anti weze kuwa mukaduku ngere simo jikwati deyo. Kakati obusiru bwa Katonda yadira ennyama y'ettaku n'agikuwa ku mutwe.